mani kubakatde. Kamera yo nobu yimba obaba kwa tanga miaka hiyo. Oina yaka yimba kwa nizo kutu yimbiramu. Aka yimba kagundi kampo medanga nyo. Ya fwa gundi. Aka gamba tewe sigango omuntu. Muntu achu karingo vude. Wamala. Eri wamala. Kati yimbiramu mpuri. Edobo zilisha gira. Yakutegera njaja kwa imba kano yali akanyumirwa ii akayimba omuntu atengo mtu teyesigika teyesigika ko tomanyi bigambo bilala ebilala kubaka gamba teyesigango omuntu baganda bango omuntu teyesigango omuntu baganda banga akyuka omuntu alinga na olovu bwabera omuntu sawa yekyusanga obudde. Agenda na bera mukwano gonna mbemu. Mugenda ne mutesa ne mumala okukkaanya. Bwava wo talimba aleruka. Teweesiganga omuntu baganda banga omuntu. Teweesiganga omuntu baganda banga akyuka. Ogenda n'ozaala abaana b'okkumi n'omu. Bwava wo nti oluggube lw'abaana. Bw'ozaala omu omu tiwakizaala ggumba. Ate bw'oyo sedanti azaala nga mbuuyo teweesiganga omuntu baganda banga omuntu teweesiganga omuntu baganda banga akyuka byebyo. It is the final channel B in the no. Nga bwe twabagamba nti final channel egenda kuba enoonya abakadde kikumi nga tubawa Christmas package gwe gy'oyinza oyita Christmas card. Ne tugamba tugenda kuba tunoonya abakadde kikumi okulaba nga tubawa ebintu bya Christmas. Balina kubanga bafuna Christmas yaabwe nga gye bagenda okulya ku Christmas. Naye engeri gye bali kikumi tetusobola kubeera nga tubanoonya ku lunaku lwennyini. Obudde tebujja soboka. So twatandika dda okubakwata ng'olunaku olwaleero tuli wano ntegedde nti bayitawo Kawempe. Jeja. Jebaleko jeja. Kalisewo. Tokwata ku mutindaalo. Sikwata. Namwe mujebalesewo. Kale. Mwebale kujja kundabako. Twasika abantu baffe ne batugamba waliwo omukadde eyeetaaga okuweebwa Christmas. Essebo neyanziza nnyo. Neyanzeege era nsanyuse nnyo bannange. Amannya gaffe? Amannya nze Lucy Nakato. Lucy Nakato oli mulongo? Ndi mulongo ssebo. Lucy Nakato abagenderako babiri? Babiri amugenderako ne wasso amugenderako. Nze oli mulongo ki? Era nze mulongo kubanga. Nze ntuuma bonna amannya. Bwe mba sinafuluma tebagafuna. Kitange tafuna lya Ssaalongo, mmange tafuna lya Nnaalongo. Anzirako gwenzirako Kigongo naye abata talifuna. Nze ntuuma n'abanvaako emabega nze mbatuuma. Nandi kati otugambye gwe Nakato. Nakato yajja na Waswa. Najja na Waswa. Na Waswa Waswa aliwa. Waswa yakagenda. Mwaka kati yakaweza mwaka gumu. Wano bayitawo Kawempe Kiganda zone tuli mu Kiganda zone. Kawempe Kiganda mwala gono gwe gutwawula wali Sebaggala. Wano tuli ndi mu Kiganda zone nze ntandikirwako. Owulira otya okubanga obeera ku nsalo? Nze ntandikirwako. Jeje oyina emyaka emeka? Emyaka mingi. Mingi. Kinaana n'okusukka. Kinaana n'omusukka. Kuba nazaalibwa 3/3. Gwawo kubisaamu. Maafi wange mutoto abalaba banaatuyamba okubisaamu. Naye kasita jeje atugambye ayina emyaka 8/8. Kati jeje, kukuleetedde ku bintu bino. Kilo za kawunga 10, omuceere kilo 5, kilo 2 za sukaali, bultoliita emiti gya sabbuuni 2 n'omunnyo. Nyogera kubanga abali eri balina okukakasa bituuse bituuse byonna. Bannange neeyanziza nnyo neeyanzeege. Jeja, mu kitundu kino baddemu bbanga ki? Kumpi najja ndi muvubuka kati nkadde. Kubanga najja wano olina emyaka ng'emeka? Naye gitaba mituufu wali awo mwabiri wali bwe gityo. Naye ndudde ko nnyo kubanga
wangangu si wako saba sajja kabaka kwansanga kunonga nakajja kitegeza wali wakajja balenda gamba waliwonga independence Uganda ejifuna ana isa sajja kabaka yawanguzibwa yawangangu si wamu 1968 yeji bizimu kibyo sanze mu kifo kino tubadde tujja esewo ne kati babulira abantu nze nange nja kugamba ebyange byendaga nawe byonda ebizibu mbisanze naye katonda nangumya kubanga nefiirwa abaana bange kakati ndi kubazzukulu abo bazzukulu kati be banzijanja abaana bonna baggwawo eriyo naye nabo bagonvugonvu eriyo nga basatu naye be nalinga nabo wano banfaako kati bizibu ki byosanze mu kitundu kino oba birungi ki byofunidde mu kawempe wano ebirungi mbifunye abantu banjagadde okwagala kwonna abantu bandiyisizza okwanyinza okumalako emyezi ebiri nga siguza emmere mu katale bannange bampa buwa bannamukisa owulidde olina okuba waliwo kyebakwagalako kwogera bulungi kwogera bulungi nakutegeeragana nabo omanyi bw'okola ennyo obukambwe tobeera na banno naye kwogera bulungi nga nzijanjaba kwentekera n'ekkanisa n'ekkanisa enzijanjaba kale nembeera awo bwentyo ate kati akayumba kano na kazimba mugundi nga nze nkezimbira nno ebizibu byosanze kati nyumba mu nyumba ne nkazimba mu lutalo lwava e Tanzania okujja kuno lujjeko bote mwe nakazimbira mwe nga temunazaalibwa ndowooza yali evuga yavuganga nze nkuba ttaka nze nakeekubira ettaka akakayumba kola saamulina nze nakeekubira ettaka kaakati ate katonda nampa omukisa abo abazzukulu ne banyabwe ne bafa ne babaleka nga bato kati bakuze ne mbakuza naye omuzzukulu omu yaŋŋamba nti guma nja kuzimbira akayumba ako nkazimbe ajja kugizimba era nze kubulwako nnaku zino wakubeera singa bagitandise ego si mukisa nagwo gw'amaanyi mukisa gwennyini kale bwentyo bwenyimiridde naye nga kuno ku kyalo siyimiridde bubi bannange banjagadde nnyo ab'oku kyalo kuno era twali tunoonya abakadde ne batugamba waliwo omukadde ekitegeeza si gweka mukadde ali mu kitundu kino naye kitegeeza gwe omukadde atuukibwako yeebuzibwako bwe ntunula wano ndabawo enzigotta simanyi bunene bwa poloti bwe babwenkana poloti za byapa ate nga muli mu kibuga omugagga watunuulira essaawa nayagalawo nafuna abatiisatiisa bazuganya era bajja kujja ate tebajje naye nakani tetuzirina ebyapa tetubirina mubezaawo mutya obulamu ebyapa tetubirina byo ebyobufuzi ebyennaku zino ebyennaku tulivaawo nga batugobye ndabakuvaawo tuli mu 2021 tugenda mu kulonda jjajja gwe ebyobufuzi obirabye otya ebyobufuzi mbirabye byali binsanyusa ate emabega nebinsunguwaza kubanga ebyobufuzi bino tebyanditujjeeko ddwaliro mulago yannuma nnyo ddwaliro lya ggwanga yalisangawo era yandiritulekedde naye ne tudaaga n'obudaaganyi kati tolina wogira ddagala naye luli walwalangako nga weesiba ogenda mulago ng'ofuna ddagala sente zokka naweeka kiruddu si sente ogendayo ne batakusaba sente nze nagendayo kunkuba bifaananyi bufaananyi era sente baazinsaba nali mulwadde kunteeka mugundi
na ye nenda banga twalonone kirwa nnyo kuvake dwaliyo lye mulago ee dwaliyo lya gwanga yandirira sewo wachiri nazimbe lirie eryandi wunyisize season nanti omufuzi gundi yazimbe dwaliyo nelikwata kunjuba na ye ndenanyigire dwaliyo lye kuba mulago yali atujjanja bokamala olwaliddeyo wadde tebakuletedde emmere ogifuna olya bulungi kyayonywa buli kantu konna omani fe ebyo tetwabiraba temwabiraba nefe twabiraba katuwensanga omuntu nga ggwe myaka 8 kitegeeza Uganda yonna ogirabye nga tena bana kufuna bwetwazi Uganda kyesinga okuba ennungi eno gye tulimu kati oba eri enkadde eri enkadde twagijulirira gye tujulirira n'abalala bagijulirira sinze nzekka kubanga yo teyatuyisa bubi naye eno abantu babajjako amataka gaabwe abalina amataka nti awo abagagga batuttewo wali kiki ebyo olina endaga muntu gyejja ngirina olonda nze sijja kulonda kulonda nina obusungu saagala nanti tubonabona bubonyibonyi Kati muri nawo chabulani. Ndenja kusaba busabi mukama Katonda. Atu diremu. Pia gasi yali atuseko wano. Gwali mukivuga. Pia gasi nze mulya bulize yo mungudo nga bakumye ebinakanye bipira. Ebe wate mukuletera no gamba de ero kye kibadde wa. Oba yamuleta kati ndi mulwadde enkolola oba mpeo zande etera. Simanyi. Seni go mukambo yo wali omuliko. Mulira. Omwe kumyotia. Wana tenvao ne mukanyisa bazi gulawo batugano baga nti abakadde abamenyefu menyefu abatalina manya abalwadde lwadde tebabo tebagenda era saagenda nsabira wano wange nsabira wano Katonda talina watawulirira saa Krismas kyo yagala okulya ng'ogyeko bino bikuwadde kicho uliranti kukurisimase njagalo kulye chitu wechi nyama anti jitulia kukurisimase nienze kati ingia chivumba ulia chivumba sisi alia nyama ama nyati gaya tika nega tika mwenja tika enyame yobu weyi njiramu mpulirate buvinyo chivumba kilo ya sende meka bazukulu chivumba kilo ya sende meka jenji atuzimuwe kilo ya chivumba ya sende meka mukanana jeje atugenda kuwe mitwale ebili ne yanziza nyabana ne yanzeke omuchere kaunga bino yonna ne yanziza nyabumba akachajja abazukuru abazukuru bali anko ko baba bali anko ko bali anko ko atenga baba yizo kugulira nyama atenga kwetu nyama si kyagirira dale nkola bubi amanyogano kati mudati kazi noze tuogeddeko nawo esebo tulabye omwalo ogwo esebo tujja kulaganga tuva wano mwala muwanvu nnyo ate n'ettaka liraga nti no waseerera era nnyo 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 tewayitika wakuba abantu ebigwawo ng'enkuba etonnyeko bweti walabaka akatambi nga waliwo omukyala eyagwa mwala enakawa nonno nga nagwo muzimbi n'afa amazzi ne gamutwala namala emyezi kumpi esa. Bamwogera no neno bya kuba. Kati nulidde guno nenda babazukulu olina nenda ekika ky'ettaka ne ngamba. Jeje ate naawe kennyini amaanyi. Nange amaanyi ntambula atagala. Amaanyi omwala muwanvu nnyo tujja kubalaganga tumaliriza. Kale sebo neyanziza. Ani atwala wano omukulembeze eki? Atwala wano. Kyeyamaanyi. Oba kyeyamaanyi oba emufi oba ani. Mwe bali muno bali ludda. Emufi wano ani abati. Latifu sewa gala. Latifu. Latifu. Nye mbite gire keka. Nye mbite gire. Nye mkudu selu njoji ya gancha. Nye mbagula ambula wano.
bagatu na gukola baba linda kumala kuba gweta ba mala kuba kuba wabuzuru simanyi na yee boku kola bagutya ebalinza kola mwala kuno buno babera bayina kuchusa mazwe kavo gwamu kuba atogukola enyumba za abantu ezikuliko bagugaziya katugoja kuba tosigaza lubalaza Ate na amazi segali maji na yo mwami olise mando olio wa waguru wao. Ye ya chusa luliga agenda anga boi kashinega kwa ato olugudo. Ne ya chusa na jina na aga sazi kubo negadeno. Chiasi metaka limoyo. Semanda ya tuko logo vi. Omwara na yo gubanga tegutu temu utu. Wali wo chances. Nji etakali nzo bomo kaniri kwayo. Anende yongero okwesima. Nekwe yongero okwesima. Yeja kankwe mitwale ejebiri olye chibumba 7 years Christmas eno bajize happy faces give a smile project kuda final channel YouTube channel ngayo twabasubiza ntunonya abakadde 10 okulabanga buli mukadde tumuwa Christmas bya Christmas byokka gwalabye no gama njagalo yambo mukadde ono woti enamba ze simu obozi raba osobola tugamba ne tudda ewo mukadde nayambibwa mu ngeri enjawulo naye kati onako olwalero Tumuwade Christmas, tetusobode jimu wako Christmas kwe njini. Kubatu unonya chikumi. So tubade, mvuku katogwa yu umwala. Umwale take yu govu nyo. Tetusobode kujire taku Christmas kwe njini. Kubanga tunonya abantu chikumi. Tetusobola kutamula abantu chikumi. Omulundi gumu ku Christmas. Jeje akankuwe ebiri eje chibumba. Chibu neyaziza nyo neyazege. Amina nyo. Mukama abampero mchisa. I was in the middle of the day. Wamala. Eri wamala. Kati nyimbira mumpu. Edobozi lisha gira. Tujia kutegira. Tujia kaimba kano yali akanyumirwa. Akaimba ka wamala ako kanyumiranga nnyo tewesiganga omuntu ate ngo omuntu teyesigika. Teyesigika. Ko tomanyi bigambo birala. Ebirala. Kuba kagamba tewesiganga omuntu baganda bango omuntu. Tewesiganga omuntu baganda banga akyuka omuntu alinga nawolovu bwabeera omuntu ssaawa yekyusanga obudde agenda n'abeera mukwano gwonna mbeemu mugenda ne mutesa ne mumala okukkaanya bw'avaawo talimba aleruka tewesiganga omuntu baganda banga omuntu tewesiganga omuntu baganda banga akyuka Ogenda nozala abana b'okkumi n'omu bwavaawo nti oluggube lw'abaana bw'ozaala omuomu tiwakizaala ggumba ate bw'oyosera nti azaalanga mbuuyo tewesiganga omuntu baganda banga omuntu tewesiganga omuntu baganda banga akyuka byebyo omuntu w'ozaala ennyo ng'agamba ozaalanga mbwa w'ozaala omu nti wakizaala ggumba bw'oyosera abaana b'okkumi n'omu nti oluggube lw'abaana nti nnyabo gundi alina oluggube bakusalira omusango ku buli kyokola ekyekyo kale ye wamala yagaa teweesiganga omuntu teyeesigika alinga nawolovu bw'abeera nawolovu essaawa akyusa erangi nga kamiliyoni omuyimbi kamiliyoni Mwulira. Ya kuyimbira kayimba. Mm-mm. Kubanze sage nanga nyomu nanga. Sali nyomu chakazi wa mundongo wa mchia. Endaku zino mumia kajino asa tu ya muzei. Teofu nye yu wadomu yimbi omu. Ndi ulira kule edi yonga badiwa ima. Neze olusi neze na nyingira mbuku. Nezi kuyingira anga mbuku. Nezi zote zidia kuyingira. Kubanga. Nyimba zinaku zino. Bayimba nga bafana speed nene nyo speed nene nyo naye wano mukaembe mudde mwa bayimbi bangi fikifa maika wali omuwulideko fikifa maika mwulira
fiki famaika familioni palaso ona bana ba wano kawente kirevaje. Anyway, kati nga tubaze okulaba ku muzeeyi tumwadde Christmas ye tuongero bagamba nti no Happy Faces Give a Smile Project twabasuubiza abakadde 10. Kati muzeeyi tumaze tugenda kweyongere walala jjajja obaka kibowa abavubuka abali kuno abalaba mubaka kibo yinzo bawa okuwangala babo yinzo tuwa naffe tufuna omukisa oguwangala nga omukisa Katonda yago kuwa tenze ngugaba ogwo gwokuwangala obubaka jjajja obubaka wali omuntu gwe bayinza okugamba yakuze muwawa oyo ekimusse malala oyo ki abavubuka b'ennaku zino babo boonoonese ate n'empisa tebakyalina mpisa temuli ffe twakulya twalina empisa muntu otoyinza kuyita ku muntu n'otomubuuza naye aba kuno omwana gwe bazadde ng'olaba n'ositula nako ate yakusala ensawo akuyitako wano emirembe n'emirembe takubuuza nti owange otya nno owaye kiki temukyali mpisa ensi yayonooneka abantu bayonooneka temukyali mpisa ekitegeeza empisa kikulu nnyo empisa kyekintu ekifuga omuntu empisa esiwuse nnyo temukyali mpisa jjajja empisa ozirabira kuki ne mukuba omuntu alina empisa omulala ate sigambye nti abaana abazaaliddwa nga ndaba takubuuza oyo omubana empisa aba agirina omuntu n'ayogera ne kitaawe ng'ayimiridde ati naye ffe kyabangawo mulembe ogwaffe wadde wakukyaomwana yabanga wakyalo ngaomuntu yenna omukulu akusanga akoze ensobi n'akuwewenyula kyekyo naye wano kuba ku mwana w'omuntu takuwaabira takusiba mukomera abaana balaluse ababazaala tebabafaako leero nkugambye n'otunuulira entunuulidde n'abalenzi boonoonese omulenzi n'olokoseese tule empale nekkeno wansi pajama pajama nakali munda olusi n'obumu tebuba na buyonjo kekalabika kekayiseemu eno eyo noyo n'ogiyita ennyambala abalala jusi nasekera wano omwana mulenzi ayambadde empale obugoye buno buno obugonvu nnyo buno obulebera obwo nga bwagizeeki yempale omusajja yempale ye naye nga atambula yeewuuba bwewuubi ati omusajja naye yeewuuba nagamba ti waliwo ne munnage emuga tunuulira ennyambala eyo nnyambala ki bannaage ensi efudde nnyo ensi eyonoonese kale jjajja tukubuuzizaako tukwagaliza ssekukkulu ennungi kale ssebo neyagaliza okulonda amina wagambye toyagala kulonda mbadde saagala nze kulonda mutwale jjajja alonde ku mulundi guno alonde engeri gy'ogambye nti baakuggyako eddwaliro eddwaliro eryo kyakulanyi waali yakati agenda bizaawo oba naye anaalijja waate bujja naye tumanya nti bwe bajja bwe bati ono yajja njaku eno ate atuvumiza abaganda n'akamala bannange abaganda batujoze omuganda tategeera omuganda talina magezi omuganda nogaye omuganda kiki kyeyakola kyeyazza banna no singa eggwanga olyeyambulanga bweweyambula olugoye sina nalyeyambulanandivudde ku buganda kuba abaganda tuvumiddwa nnyo naye tewakyaliwo ggwanga jjajja nnyo kubanga omanyi waki tewakyali ggwanga ffe twewasaamu omuganda awasiza omunyankole kyekyo omuganda awasiza omunyarwanda omusoga awasiza omuganda omusoga oba omuganda awasiza ekyamawanga kireka kyali myaka gyammwe ffewaffe tetukiraba ewammwe temukira tetukitwala nga kikulu si kikulu nnyo naye batuvumye nnyo obutategeera bagendalekerawo katusabe balekerawo kale tubasabire kale katubasabire kale jjajja beera bulungi kale ssewo nammwe mukole bulungi omulimu mpozi tebakwatako nammwe Katonda abakuume atambule nammwe mubeere n'empisa mu nsi
mugire mutie ababa fuga ensege ndenge genda bulungi ebere bulungi ozalo mwana wo omubulire kyote kikolebwa kyote kyabanga wedda mu Buganda omubulire ebyennono bireme kuvwawo ngabola ba muntu bwetuba batadeko omusika tulaba boogera byemabega byonna obuvidi buno bwenazi era si bwannono obwo obwo kibwe naye sirina mpisa mbi nasinga businzi buviri ondabyemu empisa embi era guno omulembe banaize kunsobedde abakyala kati basala ebinanga ne bino byasalibwanga basajja kati ate abasajja bebazizengaemu abasajja temuzinga enviri bannange Eviri jazisarako naye kansoke mmalirize projekiti eno ey'okulaba abakadde jajja tugenda kuterera naye tunaddamu okudda December ejja nga obuviri nooza ajja kuba mbuvuddeko kale ssebo katusabiriganye bwe tuliba tukyali balamu katusaba obulamu obulamu bwe bwokka It is the final channel Be in the Know njongero bajukiza nti Happy Faces Give a Smile project ekyagendera ddala maaso Jeja tumaze okumulaba kati ate katugende tulabe jeja omulala tugenda kwa Christmas bakadde abavubuka mukole omanya avubuka temwagala kukola mtu ulaba abavubuka mukole wadde ebyokola nabyo si byangu naye tweyiye abakadde katubayambe naye abavubuka mukole It is the final channel Zanero I'm out.